kyuka tekituleese twalabane bakyamaanyi bamwe tulabe nga basoboza amasannyalaze ekiterere. Oluvannyuma lw'okwekalakaasiza ebbanga mu butayu bumativu ku nsengeka y'ebisale by'amasannyalaze, abasuubuzi ku kizimbe kya Namayiba Paaka Plaza basazeewo okukkaanya n'abakulira ekizimbe kino baweebwe mita yaabwe bagyesasulire. Mu lukiiko olutudde mubadde ne OC wa Namayiba Police Post Minjo Livingstone, abasuubuzi banjuliddwa enteekateeka eno era obukadde 8.5 bukunganyiziddwa okumalayo ebbanja ekkadde, olwo nno basobole okuweebwa mita yaabwe beesasulirenga. Ssentebe w'abasuubuzi bano Omutyaba Wilfred agamba nti baabadde babinyikibwa emiwendo egya waggulu ate nga gimala gakyusibwakyusibwa buli kadde era nga balina essuubi nti kino kijja kubayamba. Osiminjo Livingstone abeebazizza okukozesa emirembe nga wano w'abasabidde okukuma obukakamu. Wabula abasuubuzi beeweze nti tebajja kulinda kubanja mita eno kubanga bagisasulidde nga bagyagala mbagirawo. Dennis Kyobe yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.